Ate mwatucho ekigudde ku bodyguard wa Bobiyoung eyawambibwa ku biragiro by'omukyala Speaker Anita Among. Omukulu amanyiddwa nga Bobiyoung ate kyaddaaki olunaku olwaleero bamuddusizza wali ate mu kkooti y'amagye nga tewali yadde munnamateeka n'omu oba kiyite smuggling bamusmuggolinze ne bamutwala mu kkooti y'amagye ate ne batandika okubanga bamuwozesa emisango gyonna ne bagimusingisa era mu bwangu ne mbiro omukulu ono bamutute saidi zawali ekigo prison paka nga 13 omwezi ogwa February. Na yenga kumukuto oliku PROJOURN media na gamba osoka nga no likinga video gwe ate omupya nobanga osubscribinga nonyigana kade okusobola kubanga updates zona tozisubwa zigenda maso mugwanga area Uganda. Bajukiza nti ate sponsor afe omu omukulu amanyiddwa nga Haji Mukisa na ye wali okubanga ate mwe abaina ebizibu ebyenjawulo ate musindikire ka WhatsApp message ajja kuba ate akuyambako kwebyo ayiba bikutabuseko. Naye nga kabakadde ka mawulire era mu mbeera eyo nga we mbawadde updates essaawa zino ezeetoolodde omukutu ogwa Facebook n'omukutu ogwa Twitter eza bodyguard wa Bobiyoung fenna gwe tumanyi nga Bobiyoung essaawa zino mwatu ababadde beebuuza wa gye yatwalibwa oluvannyuma lw'okuwambibwa drone nga bangi buli omu abuuza Bobiyoung yagenda wa kyaddaaki olunaku olwaleero abareporters baffe ab'enjawulo bagenze okizuula ng'omukulu ono bamukukusizza ate mu kkooti y'amagye olwamutusizza mu kkooti y'amagye emisango gyonna ne bagimusingisa olwo ne bamusindika ekigo prison paka nga 13 omwezi ogwa February. Era we njogerera essaawa zino abaloya bagezaako okola buli kisoboka naddala ab'ekibiina kya Nuupu ogezaako otegeera charges ki ate ze bamutaddeko olwo batandike engeri ey'okubanga ate batambuza emisango gino egy'omuwolereza. Naye nga ffenna tumanyi nti omukulu ono Bobiyoung akiddiridde okuba nti yawambibwa ku orders wa ku biragiro by'omukyala Speaker Anita Among oluvannyuma ate olw'okutandika ku page ya Facebook yali abantu nga bazze bamuyita omukyala oyo olw'okuba ye yerusa waliwo abamuyita birangirangi abalala bamuyita mekako ebigambo bingi ate omukyala ono bye bamusibyeko so obusungu bwalina buyitirivu kwe kulagira drone ng'omukulu Bobiyoung ava ku concert omanyi nfanfe wa Spice Dana nga ava ku concert ne basalako emotoka Spice okukakana nga ye gwe bajemu ne bamuwamba mu drone ne bamudusa mu kifo ekitategeerekeka. Era essaawa zino we njogerera omukulu naye ali kigo prison nga Segirinya Muhammad kwotadde ne Alan Sewanyana. Osobola tuwa endowooza yo ku nsonga eno ey'okutwala abasivilians mu kkooti ez'amagye. Likinga, commentinga, era subscribinge wano ku PROJOURN media.